Okay, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwasuze mutya, mwasibye mutya. Kampala oba mu Uganda enkuba etonya. Mbagamba ina woteke kiti kya mugo kiteekewo, ekisooli liteekewo, ebikata bya lumwando tema. Ayine mwanyi gwegeze teeka yo togaana. Katonda yatuwa ettaka ekifuula Uganda nti nnungi kulima bintu n'ebidda. Mu mbeera ey'obudde ennungi. Bwe biba biganye era tugamba alhamdulillah. Bwe biba bikutteyo era alhamdulillah. So togaana kulima ne biba bitooke bitaano gwe bisimbe. Kanso si bwe kiri? Ne bwe biba bitooke bimeka? Mu nkuba eno biteekeyo bitaano. Biyinza savinga emitwalo 15. Mu mwaka oyinza okumaliza ng'olina ettooke lizze. Kati yaliguze ttooke. Sayidezeze yaliguze ttooke nga toliina ate osobozi sasula mu fiizi. Okitegedde. So byebyo bye tubagamba mbalamusizaako mwena gye musinzira okutulaba bannaffe abali mu diaspora. Ekiri mu Uganda. Mozesi okujja wano nkubuulira ekiri mu Uganda. Guno omwaka bannange buli omusaba ogumaleko. Bakwata abantu kkooti ziri akitivu okusinga oba zaagala zirina kye zikola okakasa nti gibadde gikola. Pasita wo mpulidde mbu waliwo gye bamuwaabidde. Oba ye kasangati, kasangati waliwo kkooti. Mbu bamuwaabidde. Bugingo mbu bamuwaabidde. Pasita Bugingo mbu bamuwaabidde. So gwatulaba bw'oba oli mwenzi. Oli mubbi wali azaamanya abantu bakambwe nnyo bagenda basiba bagenda kubasiba so mwegendereze nnyo bye mukola Council Freedom ogamba otya muganda wange tugezaako mpola tugezaako okulaba nga bannayuganda bannaffe bafuna eddembe bafuna obwenkanya okusinga twagala bwenkanya bwe tutambulidde nti bwe mba mugamba nakoze ekintu mundage bwe nakikoze. So si nti oli agaye Nurudini okusinza bwali katumisibwe kagasango sango. Olw'okuba alina ssente olw'okuba. Era ndi mweraliikirivu. Bino bye nkola baninsibasibaka awo agasango sango. Naye nsaba Katonda. Mubeere benkanya. Buuza ku batulaba. Abatulaba babeerako mukola kyamaanyi. Abakomentinga abateesa mwenna mukola kyamaanyi. Nga wogambye. Abantu bagezeeko simba naddala mu nkuba eno abaana nze kye ngenda okubagamba nti bali mu holiday tugezeeko bakuuma kubanga emyezi gibeera esatu abaana nga bali ku ssomero naye ebiseera ebisinga omwezi ogumu webabeera ewaka bavaayo n'ebintu bingi emize mingi obuzibu bungi baba ku risks nyingi so abaana twogere nabo abaana tubabuulirire deni abamu betusobola okulaga skills entonotono byalaani nviiri emyezi egyo ebiri omwana asobola okuvaawo ng'alina kyayize ekiyinza okumuyamba nze mu covid lwe namanya nti abasomesa be bazadde b'abaana kuba ebbanga abaana lye baamala ewaka mwe baafunira embuto ennyingi mwe baayonoonekera ne bagaana okukola buli kintu ne bafu ne bababuuza buzibu badde ki ne babadde nnyo ewaka ne bazadde baabwe kitegeeza abasomesa bakola omulimu munene nnyo okusinga ate abazadde challenge weri eri wano nti omwana w'abeera ku ssomero abeera ne ba day to day custodians naye ate w'abeera ewaka omwana ensangi zo taba na custodian olw'ensonga omuzadde akeera kukola ki akeera fuluma omwana nasigala ekyo kyeraga abazadde nti abasomesa mubasiime babakolera omulimu gwe mulina okukola kati mumubeere waka mu holiday ne mulaba mbu mwe mukuza mwe muleeta empisa so nga bambi ndowooza kye nazuulamu omuzadde olina kunoonya ssomero ki eddungi erisobola okuteeka empisa mu mwana wange so nga tukuvuddeyo mangu speed tulina bingi ebyokwogerako saagadde tulwewo nnyo ekibadde mu Uganda olunaku olwaleero nga ennaku z'omwezi 25 ogoyinza okuba ogirabye 26 27 ne bino byabaddeyo nga 25 omwezi ogwa November ogwa Museenene mu kibuga Kampala emisango ku misango kantandikire ku mupyapyamuko ogwa Alien Skin nkubuulire ebyabaddeyo entaputa y'amateeka eryetya
bwe namala nkujeyo nkutwale wa Haji Ali entaputa yayo bonna benjogerako tewali yafunye bail bonna babazizzaayo weruzira bamuzizzaayo n'owekigo bamuzizzaayo lwaki babazizzaayo lwaki wazewo bwe bayita obudyosi obuntu obuli awo kugamba bivudde kuki bwe tunaavaawo tugende ku basibe bannuupu bwe baatadde abantu abatandise okwogera ebikankana abasibe bwe baatadde balina bye boogera bannyini basibe nabo ate balina bye boogera n'abo abatadde bagamba bwe bati so tulokalire tusimbudde Council of Freedom tubadde mu kkooti e Makindye nga Makindye nayo Magistrates Court Chief Magistrates Court wagamba Chief Magistrates Court yeriwa yekola ki Chief Magistrates Court eberako kkooti eya grade 1 e grade 2 e chief yenyine wanu ne twali we ina kumanyi wanu ye ina manyi wanu ye ina mukumanyi ku 2 ina manyi ku 2 so kati emisange giwozese bwa 2 ate chief asoro gikola osokola apire wa 2 ate gikozese dwa 1 tosakola apire wachi wa chief emisange giri mu 2 osokola apire sanga mama mazugusa gusala osobola okole apire wa chief ate ja 1 tosakola apire wa chief ogenda mu high court nkutegedde nkutegedde so samu ya sama wanu ebange eri ku level yemu ku level yemu ne chief kibasazeewo eno bano tebalina JDs zibajjawo naye administrative le chief wabaawo olwokuba yatwala kooti wabaawo emisango egyo enkizo egya capital ate ye gyatwala wadde ne giri asobola okukola ki kiwuliriza tubadde ku kooti nga tulinze twake enkuba yatonye nnyo nga teyagala abantu bagende ku makooti gano lwaki ngaayita makooti kooti ya High Court mu Kampala wakati ne Magistrates Court e Makindye naye bannayuganda ne bagamba bannayuganda mbaagadde nti bali mu nsonga nga zibakwatako si za byabufuzi bali mu nsonga bakulaga ziba zitaddemu ebbugumo naye nga si za byabufuzi wano ebintu ebitera otutwala biba byabufuzi netuga ng'oli omulaba alugaluge awamani naye leero tuli mu nsonga si za byabufuzi kino kivudde ku ki ngate byonna bya kkooti anti omusango tugamba omusango kati ng'ogwajati Hajati Zuula ni Haji Ali Mwizera yakwesanga nti enzija yaago olw'okuba gwaweebwa abantu abantu balireetinga ebintu byennyini bye bayitamu abantu babeerayo ng'ebintu byonna story etyetololera ku Hajati ne Haji nabo bagiyisemu okunyigirizibwa nga tebalina bwogerero abasajja abamu gye bali ng'abaami babagyeko senga ovudde ku musango gwa Rape and Defilement naye ebirala ebyetololera ku musango ogwo abasajja gye bali nga yawasa omukyala we n'amuwa akasente n'amuvaamu yawasa omukyala we n'amuwa amahale n'agatunda yawasa omukyala we n'ajja n'omwana omwana oluusi oba omukyala yennyini n'ayagala okwegatta ne maama ne batwala ebintu byaki bya taata so byonna bibaamu ekyokubiri abantu balaba nti oba Haji basajja bangi tebatwala buvunaanyizibwa kati Haji ate atutte obuvunaanyizibwa ate asasuddwa bulala basecuted so kati abantu ne bafuna kati ne wabaayo bana abakazi abagamba kale oyina omusajja akufaako ne bavaayo nkutegedde ku byali emisikini nti yono omuntu abadde social what social public waba social public kitegeeza waliwo bangi abamuyinako opinion either byabadde akola babyagala oba byabadde akola tebakola ki oba byeyakoze nabo bibakwatako kiri kyoyogedde kuba kati bwaba yalumbye eddwaliro nga mu kulumba eddwaliro mwabaddemu ensonga ya byekyayita obulagajjavu ne public eno erowooza nti ebyaddala obulagajjavu nti nayo yali efunye ku bintu the same kyogamba kyekyo baba balina okukola ki kubanga omuntu yenna kasaaba nga abadde public figure waabeerako mu eyo ensonga kitegeeza abantu bangu okukwatibwako okay
tugenze ku koti nupu jo obviously amyaka esatu ena abantu babadde babanja so nabo kuba anti bali reactinga bakola comments ezenjawulo kitegeeza bayina dembe eryo kuba babadde bajja bakola ki bakibashigobera kale tugenze mu koti emachi ndi je ntandikide wa alien skin nga yale ya bamuntu subizo muleta nga mwenda December ne bakola production warrant alete bwerero nga abire mutano kino kiri buli wantu production warrant eri is it production a right is a right yes it's a procedure it's a procedural right nti omusango we guba kugenda maso nga guwulirizibwa wawe kye tuyita rights is oba remedies oba eddagala mu kutaputa okwangu nti ebintu ebimu mu kkooti we bijja onoonya ddagala ki wabanga kizibu ddagala ki lyoyinza okukola ki kyekisobola okugemaki eddagala eyo kati omusibe singa asindikibwa ku remand kitegeeza discretion n'amanyi ga kkooti we gakirabye nti alina kudda budde ki budde obwo okusinziira ku misango egiri wakati awo n'okusinziira ensonga endala eziyinza okubeerawo naye ekyo kifuuka ekizibu eri gwe basibye kati ddagala ki lyoyinza okuteekawo so etteeka liba kind enough nti etteeka teriri conservative kati etteeka ne lijja ne li providing anti awo omuntu ono ayinza oba yasindikiddwa naye ng'alina embeera eyinza okubeerawo eyinza obutamukkirizisa kujja budde obwo kkooti bwe yakoze eki bwe yamuwadde eyinza oba mulwadde nnyo nga tajja ayinza okuba abadde n'ebyokkola emirimu gye nga gya makulu nnyo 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 ayinza okuba kaŋŋambe ngeza bugeza singa alien skin yabadde ategese concert ennaku z'omwezi nga mukaaga ali nekyaddala yabadde alina concert yawa mama fina ematugga ku first hotel ku lwokutaano yali alina okubaayo n'ekivvulu n'ebifo ebirala so kati production warrant muteekamu ensonga ezesimba lwaki omuntu oyo nga mwenda waba wala era ensonga ezo n'oziteekamu nti ensonga nga zino bulwadde emirimu famire n'ebintu ebirala ng'ebyo tusaba omuntu ono ajje production warrant kitegeeza kuta muntu no tukendeeza ku budde muntu oli bwe yagambibwa bwe yalagirwa okudda mu kkooti kubukendeezaako ajje mu budde obumpimpi so asobola okujja wajja kibanga ekiri nnomo ng'olunaku luli lwe baamuwa butandikira butandikizi omusango we gwakola ki we gwakoma era okuba kubadde nga kumulina kusaba bbeyiro awo mutandikira kitegeeza osobola osaba production warrant omuntu oyo n'ateebwa oba n'atateebwa so okukakkanya ebbanga tekitegeeza nti automatically omuntu is a guarantee yes omuntu agenda ateebwa but it's a guarantee nti production warrant webekkiriziddwa because naye basobola ogigaana era ogisaba guba musango nagwo ogenda mu kkooti omulamuzi n'osaayo okusabako n'omunyonnyola kwegatova nti kaba kuleete ku lwokubiri owandiika ne batunulamu mulamuzi ogenda nga looya woli omusibe n'okola application eya production warrant nsaba omuntu ono olw'ensonga zonna zino tusaba omuntu oyo akole ki era oteekako n'obujulizi kati njagala genda wano omukulu yavunaanibwa ogw'essimu nti watwala essimu y'omuntu ne mumutuusaako obulabe nga mumukubye osindikiddwa kwa remanda eruzira maximum prison kati ekinnuma nti waliwo byolaba bye bayita pikipule oli akuzannya mizannyo bw'alonda bw'aleetawo no bazannya kaadi era abasinga wakyogerako samoya nti bayinza okukulemesa okukuta nga buli lwojja bakuggulako omusango mulala ekifo ky'okuwoza bakuggulako omusango mulala twazze mu bungi ku kkooti emakindye nga twagala omusibe waffe okusinziira ku misango egyamuggulwako nga giri bailable kituufu si kituufu kubanga
charge sheet kuliko aggravated ichi. Aggravated robbery. Yes. Si safety. Safety. Waliwo robbery ne aggravated robbery. Mm. Ne kwaliko aggravated robbery. Aggravated robbery. Sijiri na kokopwa. Kwanga tuine misango gifanana gili esatu. Safety. Mm-hmm. Aggravated robbery ne aggravated robbery. Biteme. Kati safety buba bubi. Kutolawo na genda. Kujja nojawo chichaja kyange. Notolawo nga tolumiza muntu. Sigambyeko atenga dala si kyange. Ne nkitwala naye ngo kukitwala okwo. Nkaka sensa dala sigenda kiza. Nkitutte. Nkitutte. Then robbery kuba kutwala. Naye okutwala okwo nga kulimu okulumya. Ye robbery. Robbery. Nafuna bulungi. Mulimu amaanyi. Nojja no nga nze kennyini kukoma ku physical. Physical utadde mwana. Waliwo okuluma emotional. Oba tekulimu okwo. Emotional okukozeseza. Kwa no physical kulumya. Physical kulumya. Eryanyi force. Then aggravated okukozeseza ebisi. Oba sechongose. Kakati ekisiza robbery ne aggravated ekimu kiridinga to the other. Ngeri gy'okozeemu. Ne safety ekyobala ngambe giri esatu. Safety kutoolawo tewategedde nategeera. Gobabye. Nzalaba mu bibi ovudde wano otambuddemu esimu ya esimu. Ogeno okebera mu kaunta ng'omuntu azze nasika mu sente n'atambula n'amalayo. Yes, najjawo. Oba naagera ng'ofulumye waka n'ayingira najjawo. Yes. Oba najja ekiro n'aba kuba chloroform wa califom. Yes. Nagule nyumba na chloroform nedda tugenze mu robbery. Kozo oba nedda waliwo bono nga talumiziddwa n'agamba twebase chloroform oyo chloroform already abayingiza muba mugenze mu force okozeseze ekyenja wulu chloroform wadde akwebasiza kitegeeza akujje mu mbeera ya bulijjo. Osegera nze mbadde ntegeera physical pain akozeseze embeera yonna kasito ogattamu ekirala force kabadia bichi robbery kasta kati this pain ina kubera inflicted ku muntu oli abiddwa oba ku singa menye kati we menye bidisa e robbery into ye robbery force so bino bya kutula butuzi nga kati bwenyina kamera eno oli na ajijjawo nga tuli wali tuli kya misana na kuulita nayo naye bwo menye motoka nojja mu laptop ba send e robbery. Then you gamba aggravated. Aggravated okozeseze ekisi. Ku muntu ono. Muntu oyo okutwala ebibye, oba si kyekyo, okutta, oba byombi. Okozeseze ekisi, obadde n'ekisi, ate mu kukikozesa n'obaako botta, oluusi olwepinze, biki. Nenga eyali eninga eyalabika ekigambo theft. Kati kiregeeza yo theft, kuba ne luli, lwakakasa naye omanyi kati bagundi. Twapudating abantu baffe status is a fe ku social media oli aggravated bichi olusi basako gundi so but I believe okusinzira scenario yonna gye baagira it is safety ali ati bwe bayiri mu mbeera nti bagaba bibiri yakubwa nabibwa n'okubibwa eyo tefuuka robbery anti kati eye fuuka robbery kuba bamukyajinga ebiri nti wakuba nobba n'okubba. Yes, basobola okukola ki okumucharginga robbery oba sekyo ne bamucharginga emisango ebiri gye tuyita count. Two counts. One ng'eriko safety. Count two, assault causing bodily what? Kati bwegulo bwe baguteekawo giri ebiri nga gwo. Kati waba ne assault causing bodily harm kitegeeze count one. Then ogwo guba punishable emyaka egitasukka etaano. Then theft. Guwa panishibe emyaka egitasukka kumi. Omulamuzi wa dembo gamba nti nkuwaddeyo esatu, ene, etaano, mukaaga naye tasobola kugaba kumi na gumu oba kumi n'ebiri. Akoma ku kumi. Asobola kugaba gumu, biki, ayinza n'okuwa obuwi fayini, asobola okuwa fayini engeri gye mulimu essimu, ate era n'akusibayo emyaka nga giigyo. Naye kaakati kooti n'abalamuzi nammwe bakanso. Nze nyina lwenda banga kalinga akagenderera ebiteeketeeke kuzanyira kubannansi olina jja mu kkomera oba najja mu kkooti yeteeseteese kufuna bail
ate n'omusomera bintu birala wetesese wakoze kirala ogeno laba kuwabira kirala te bulijonga wendi mundaba n'emisango gye munjogere kirenga bulijjo mugimanyi kalinga walaba alien skin oli akulaga nti yakuba yalumba abeddwayo sijja gamba yakuba yalumba abeddwaliro n'alaga obutali bumativu bwe n'alaga obutali bumativu bwe mu kuyomba nga buli muntu afiiriddwa bwakola ki bwayinza okulabika tugenda mumaliriza mpa kyomuggulako ogwa okulumba eddwaliro kuba basawo I'm just assuming ate noji leero bagisomye leero mbadde up and down nga ndi mu high court bamutaddeko ogw'okulumya abantu bagulesi that is assault causing bodily harm kakati lwa wano mubate mumaliddwa obudde nze nvudde mu kkomera n'abantu bange ekisooka mutugamba nti you should be ready with your sureties ndeesa abalina okunneeyimirira mbatambuliza obwereere mbamalidde obudde maze okutuuka mu kkooti muŋŋamba leero aye tetugenda ku ekyo waliwo abakubanja kino kkooti yo tevunaanibwako kugamba nti katukuteeketeeke nga tonna westinga time yo nabantu bo gw'okiraba otya ekisooka gwe mukyamu gwe mukyamu kuba ekyo kyoyogedde tekibeerangawo kiriwa era tekyabaddewo era tekyabadde tekibanga okujja ng'omanyi bagenda kuwa bbeyiro bakusomera misango mirala tekisoboka tekyabaddewo ŋŋamba tekisoboka mugamba akola oyo kati kisoboka sinaariyo mwokyogerera si we kyabadde kyengezaako kunyonnyola kwegamba kyengezaako okulaga ne bana abatulaba indi alien skin okujja kwe leero yabadde mu mateeka tazze kufuna bbeyiro production warrant ene yagabwa teyali yaki teyasabwa balooya be yasabwa state production warrant okusaba alien skin mukomyawo mu kkooti mu bwangu tekyali ku ludda lwa defense kyali kya state kyovula bakugamba tukirowooza siwe kyabadde fe twalowooza maanyi gabakanso ba alien bakola nnyo bamaanyi nedda kyabadde bwe kiti alien skin we yagenda kugirya emisango bamusindika jenga mwenda nfuna bulungi yes sebo naye wabaddewo emisango emirala ejjazi kandabe moze emisango egyo kwe gyabadde gyekuusa ku nsonga z'eddwaliro ly'ensambya era ne baleeta bodyguard wani wa alien ne bamusomera naye we bamusomera nekizuuka nti si yeye yekka ali ku fayiro kuliko n'abalala abatali ku ki abataliiwo abali ku fayiro ng'omu ku bo ye alien skin ofuna bulungi now state n'asaba kyolw'okuba abakyayina osomerwa emisango bangi ate omu ku bo ali luddawa ali luzira n'asaba kkooti esooka emuleete ng'ennaku ziri esooka ekkirize bamuleete ng'ennaku ziri tezinnakola ki tezinnatuuka nga mwenda naye bamusomere so state yasabye mu musango guno mwe baleetedde bodyguard we muyasabidde bajjukira tebaabaleese lumu basoose kuleeta bodyguard naye mu kumusomera nga kiraga waliwo n'abalala naye ate abalala abo balina kujja mu kkooti y'emu kitegeeza ne basaba state n'asaba nti n'oli gwe tulina musooke mumuleete naye tumusomere miki emisango guno omusango guno naye ajja aguwulire ateekinga lumu ki kubanga ono ye munne omu amaze okuteekinga pli oba amaze okuddamu nti yaguzzo ba teyakola ki tinooli mumuleete gwe tulina nga n'abalala we banoonyezebwa kitegeeza ebintu bisatu bigenda mu maaso byagenda mu maaso okurimandinga bodyguard wa alien skin okusaba alien skin ajje bamusomere emisango egyo
wamu n'okunoonya abalala because baga together at large tegeza abasobola baba babiri abasatu obanga bolide 18 mmoze bameka yes 18 era omulamuzi asobola okuwinga awe nyini wendi council freedom nti we are in a situation nganzira ku kibuzo kyange nti fetwe twa flocking ekiba kita flocking a court ne tujijula obo flopping aye flopping am court ne tutuuka mu nga ne fetch tulese tumanya omusibe waffe simwe baba dochi wulira nze bintu mu byembuuza mbibuuza okusinzira byemba denda ba walimu ku location abantu babadde bagamba ki sibe wa muhaji ah si haji ndi wa alien skin nti abantu abadde wali abanasisi w'omuntu abaddewo ye abadde ku kimu bagenda mu wa bayi leero bamuta kati ani yatumisiridinga mweme misiridinga ani yatumisiridinga tulowooze santi omusajja waffe bamuta misiridinga kubanga tweyogera nako na loya wa alien skin kunyonyola aye tweyogera nako na state yo koti yayogera production warrant nee public oba mwe temwatwala budde kutegeera production warrant yene egabiddwa ku musingi ki kubanga nkugambye production warrant wabaawo ensonga egabwa lwaki kati ku luno yagabiddwa kuyita alien skin kumusomera kati mama we mulabyewo nga bamubuuza okola tebiba bya bail nga koti yemubuuza nawe mbiwulidde nti bamubuuzizza n'agamba si koti oba kubanga andikira mbadde mu koti bbiri kubanga zisirabye ku mulamuzi nga abuuza mbadde engeza ako following bibozi nduza byabayaye bebe bade babinyumiza nga balaga nti omulaga nti oli alina buvunaanyizibwa bungi kubanga bali badde ne aji babimbuuza dde ebyo ebiba kuba ebyo bya beiro so tewabaddeyo chance ya bail yonna ne kululi teyasabwa naye kyateekebwawo nti nga mwende jjasabwa however era munnamateeka wa alien skin tekimugaana era kuddamu kusaba ki production warrant omulamuzi agambye nti tetusobola kwogera ku musango ogwo kubanga bali bakompleyina nti bakola ki tebaliiwo ekyo ekibuuzo kyenjagala okujja nti lwaki ompaabira gwe nompaabira ate kkooti neekuwa privilege omusango gwe babadde basabirako beire tegubadde guno babadde tewali kibaleeta mu kkooti kozi bo balinze kuddanga mwenda unless otherwise era babakubanga babayitanga mwenda obanga basaba production warrant baba balina okutegeezebwa state baba kkooti yamugambye bategeeze nti ku musango ogwo togusizza bakomewo nga mukaaga oba bbiri complainant omunenya olw'ensonga omusango gwe omulagugwe gwanga mwenda gwe gudda kati kyo tonenya complainant so lawyer abadde agezaako bambi okugezaako lwanirira omuntu we akireetemu asabe omuntu ono engeri gy'afulumye nebbeire ewulirwe mulamuzi amugamba nti nedda complainant taliiwo naye ayongedde n'omugamba senga muba mumufunye bifonga mwenda musobola okuntegeeza singa kubanga ani gwe balina okufuna nti reconciliation egenda mu maaso kyembuuza ani gwe balina okufuna singa ogundi complainant badde mayi bo bategeeza kkooti baliwa bana aba defense bo balina kutegeeza kkooti ntwagala bail application oba bail application esobola okugabwa naye ate ne fayiro omusango gusobola okugobwa omusango ng'egirimu okutwala ekintu ky'omuntu ssemateeka akkiriza abantu emisango gyonna nti bwe giba teginaagenda mu maaso eba basobodde okukkaanya kyetuyita reconciliation kkooti esobola omukisa ogwo now reconciliation kitegeeza singa muba mukkaanyizza ne bayiro muyinza obutakola ki kkooti musobola okugisaba ne bayiro yennyini muleme genddayo kkooti omusango egugobe kubanga ekiba kyaleeta ono mu kkooti kiba kiwedde ono yagamba wanzibe essimu ne mitwalo asatu kitegeeza woba okaanyizza olw'ensonga oyinza noba tewaguuza naye olw'ensonga zo public figure ogamba erinnya lyange amawulire oyinza nogamba nedda ezo sente ntono ku ze banteekako ne zennina let me pay nve mu bino ebya presumption
Wange no presumption yegenda kunde tero kuwoze banga banga. Otebereza. Otebereza. Wakola tewaza. Kati ate kulete lutambule banga yetinga akute esimu eyo ya mitwala 3 mwe 2. Nojisasula. Ya milioni 3. Yali ya milioni 3. Wokwata nojisasula. Ne mitwala 3. Na 3 kikuletera ato musango go nogo. Ogujayo. Because wabate wachali chetuita locus. Tewachali ground. Okay. Wachali chinyu si. Wacho omuntu ono aba akyakola ki? Achali mukomera. Obwenkanya ate nga abufunye. Yes. Kati kibaddemu ebintu bibiri. Inti. Omulamuzi agamba muba mugamba muli mu reconciliation. Complainant yali badde wali nakkiriza. Nakakasa nti dala muli mu reconciliation. Wabula temukyogera buki? Bwogezi. Waba wali nakakasa. Kitegeeza kiba kinyamba. Kati. Okay. Nkuyanza nyo Council Freedom tuchagira maso gwe chichi mu byetuogera chichi obuza mu chichi otesako commenting akao obawereza ka WhatsApp tunaba tusobola bidda mu 0701 558563 0701 558563 kansa akalipo kaka na akalala tuchali ku nsonga za alien skin yakatwe yungako ne manyi wagoberedde to YouTube kiralamu oba wagoberedde kuva ku ntandikwa ngo olaba ekibuzo nti we are in a situation where you have detained me and sent me to jail you have remanded me after remanding me you want to get other people on the same case kakati getting these people attention on keeping it the way mumetayimbwa singa babula omusango ja criminal tebagiza bantu bagiza muntu tosobola wade example tosobola kuba mu criminal cases wade mwata mwembi olunaku lwerumu nga mukozeseze ekisi kyekimu tosobola gamba nti guilty on ebira transferred buli omu olw'ensonga tuyinayo eyo munda nga ogenze mu mateeka tuyinayo obukwakkulizo bw'oyina okutwalira kkooti okukakasa wadde mwali mwembi naye gukusinga okugeza obwongo bwono bwali mu mbeera ki teyakakibwa ono owookubiri teyakakibwa bukakibwa kujja kuyambako kubanga naye ayinza oba ayina ensonga ze buli omu buli omu avunaanwa lulwe avunaanwa lulwe era alamulwa lulwe okugeza enzikiza eri wali eri nfuna waliwo ttaala naye n'okola omupango mwagala okuteeka omwana omuwala ku kyoba omukyala ne mumuteekako ogw'obulisa ki ogw'obulisa maanyi tetujja kugamba nti wadde mwenna omuyambyeko okugyako ettaala gwamuyambyeko tosobola kgendako musango gwaki gwarepu gwarepu oli bamuteekako gugwo gwarepu gwe bakusaako gwa aiding kitegeeza nze wemba nkwatiddwa nvunaanyizibwa ku kyange era wemba nsaba bbeyiro ensonga z'osaba okusaba bbeyiro z'osaamu nti oyina abaana nze nyinza oba sibalina zosaamu nti nno nze owekiri omulamuzi nnina endwadde namutaayiika era tesobola kujjanjaba endwadde yange eyinza oba si eki nga gwe tolina ndwadde nga tolina ndwadde so buli omu mu kriminal avunaanyizibwanga ye era mu nkola y'emisango buli omu bamuvunaana okusinziirako ekyo kyeyakola ki kyeyakola oba omugaso gwe yakola mu kubaawo kw'omusango ogwo kiki yagattako kalino kyempulidde nti bakyanoonya abalala 18 ekibuzo kyange akyo ekijjidde ndi mumugende kurimandi tukyanoonya abalala 18 ne bali abalala we tuli balaba bajjire nnyonnyoleko nga ki waliwo ki state nze bwati nti nno bagambye tunoonya abalala tunoonya abalala 18 bwe tunaamala okulaba 18 olwo mulyoke mulowooze ku bya bail ani mulamuzi mbo mulamuzi gwo ŋŋamba kikyamu mbu
nkuddiramu. Eee, mwe mukyali ku olwo. Tukyanoonya abalala kumi na bameka, kumi na munaana. Basobola oba babanoonya naye tekibamisa. Naye ne mbooli n'agattako mbu. Olwo mulyoka ate mulowooze ku ky'okuweebwa ki? Kye njagala okuwulira. Genda maaso. Abasibe ba Nuupu ababadde mu court martial babadde bameka? Omwendo sigumanyi. Katusuubire nti babadde asatu. Oba ana. N'okugeza abateereddwa babadde bameka? Kitegeeza olw'okuba mu criminal buli omu avunaanyizibwa lulwe abakkiriza. Ne baba convicting abo bateereddwa naye nga babadde ku fayiro yeetya ne mu kooti babadde bajja ki lumu naye bo bali abakkiriza individually bateereddwa era bali abagamba nti tetwagiza bakyaliyo so mu kuwulira buli omu avunaanyizibwanga ye era buli omu ekibonereza akisavinganga ye ekyenjawulo okuba nti osobola kuba muli bangi nga mulina looya ki era ne waba nti mulina looya omu bw'aba ateekayo empapula zammwe ziisaba bbeyi amakinga sure nti buli lupapula lwa buli omu aluteekayo nga kinoomu buli omu amusabira yiye era n'amuyogera n'ebimukwatako era nga tebifaanagana ofuna bulungi ne statement temusobola kukola y'omu nti oyo atukoledde buli omu akola statement ye era bamubuuza gwe bano bakwatagana batya nabo wajja okyobamanya lwaki oli wano era ogenda okunnyonnyola olaba nti statement ziraga nti oluusi bazuulanga waliwo commander waliwo ring leader kitegeeza ekibonerezo tekisobola aba kyekimu waliwo eyakola out of influence waliwo eyakola olw'okuba boss waliwo eyakola olw'obutamanya bandi wagoni bango ni erumbye nze nina okulumba agenda okugira enkozi tubadde tukola kinga nebadde bakola waliwo first timer so yeyongeri lwaki abantu baffe that's why is no shows tuyamba okutegeera nti buli wokola emisango gya so emisango gijja buli omu bakuvunaana lulwo ogenda okimanya girwa gye baba bavunaana ekirindi ekirindi kati kati ng'ejya international International Court of Justice. Tesobola okubavunaana nga bannayuganda kuba bavunaana nsi kireza abavunaanye ng'ekirindi. Kitegeera bayinza okuba ejja civil nga kampani. Kireza mwenna nga kampani abalimu mba mulina bye mwakola muvunaanyizibwa mba mulina amajjanjabi. Ejja civil egimu. Kati n'abantu kamba weero wano. Tebamanyi lwaki nabagambye nti ekiri mu Uganda kifumba ekkooti efuuse ekkooti omusango omulala gw'empuliddeko ebitundutundu gwe tubadde nga jjukira eno pulogulaamu tugikoze bukyaliko kusobola obba wa information eno nga bukyali Donny Nassa bangambye abadde ku Buganda Road Court bamukwata dda bamuleka Donny Nassa omutegedde Donny Nassa ye Donny biri ebyali byamalayo naye Donny Nassa ne Chris bonna bagagga kale Donny Nassa omutegedde omusango gwe gujjukira guli mu child trafficking nza gulimu era ne rape and defilement agulimu defilement tegulimu rape gulimu defilement kati era mpulidde lero waliwo akimpeza na nga nti nno bamu committees to high court aye ne bagamba wakujja mu January ndozanga bbiri ate ne mpulira musimanya international crime division yeri weyo kakati eje misango waliwo emisango egi crossing a border chochimu emisango egyo egikuresinga border oyinza okukozesa kyetuyita International Crimes Division ekyo kimu ekyokubiri waliwo emisango egiri regulated by international bodies olw'okubanga emisango egyo gikolebwa
olwa cross border anti obato crossinze border musango de kusola tegubawo mfuna bulungi kitegeeza ensi zitula ne zibaga amateeka ne ziteekawo ne court na n'obulipo bwenja ulonga ensi ze zagateekawo era ne zigasa mu bracket nti emisango egyefaananiza bwegiti kati emisango nga egya slave trade slavery ejo lw'okuba ensi zaatula nzigamba nedda no slave trade kati trafficking generally nga human trafficking egenda ekolebwa oba toyise ku mayanja oba toyise waggulu oba to crossinze border sebe singa muzibu okukola ki okubaawo kati domestically ensi zaweebwa omukisa zasayininga kyetuyita conversion ne bagamba nti nedda buli nsi olw'okuba tetusobola kuba nti buli musango oguli internationally recognized as an international crime tetujanga gendanga wa Hague ewali Dominic Ongwen as of now ejimu tetujanga gende ekyokubiri na jonna tusobola okuteekawo international crime division ensi weba yewaddeyo ensi omuntu oyo nga yali agaddeyo okumwetrayingira in hit division division yayo ensi tujiwa omukisa ku national level era ensi wevaayo ku national level ekose division yeyo etrayinga omuntu oyo musango gwe naye fekyetwagalanga international body kulaba nti omuntu oyo azizza omusango ogwo akola ki avunaaniddwa abeera brought to book number two ensi ebeera ne discretion egamba nti afe omuntu oyo tetujja kusinziira ku nsonga ne bias ne sensitivity y'omusango ogwo ensi esobola okugamba nedda oyo agende mu ki international courts kakati awo dovolaba Hege Dominic Ongwen wakoni dovola ye bamutwala eri kubanga gavumenti yasaba olwa sensitivity y'omusango ogwo bagende bamuwolereza eri nga baagala okugyayo ekifaananyi ekisooka nti abantu bano abaakosebwa international abe Hege talina yo bwegusabanga yo mangu nga eteeka ligamba nti wabanga wabanga ukisoboka omuntu ono nga government yewaddeyo basoke bamutwale mu division yayo it is okay government yeyina okuwaayo era bagamba nti si papa ani Doni Chris. Doni Nassa again. We basalawo ne bagamba nti ne Doni Chris Doni Nassa bamutwale ne bamwejjako kitegeeza abagenda genda mu ki soka gyegye emisango egiri related to international what crimes kakati kati wano wetuli kati wano ku international crimes again ali under Uganda division oba mu Uganda but international criminal division kitegeeza yenso ezo koti abana nyonyola oba mozi nagamba nti koti zaffe olw'okuba tuyina aspects disciplines ezenjawulo mu nsi nga tulireetinga high court nga tutaputa amateeka naye tuyina eribeera divided okusinza ku disciplines ezo high court civil high court taka high court crime kati haja ali mu criminal division haji ali ade nambu ayo ali mu ki mu civil division land division kubanga ebiyo byaki byataka mulimu ebyapa akati atojja kwesanga waliwo omwami eyo yali oba yafa ne bagoba mukyala we yali munnamawulire w'amaanyi yakola atya mawulire oba mukyala we ne bamugoba mu nyumba nga yakamala okufa Crash Nsamba. Munnamawulire. Nsamba Crash. Atojja kwesanga olw'okuba ebibye bya family. Ng'ali mu High Court family ki? Family court. Division kuba ebyo byebikwasaganya kati tuyinayo ne international. Naye ngeri yonna eri that umbrella. Naye bateekawo ka division. Then olwa costs eza send. Ne baleeta nti abantu bajja sobola kutambula nga genda eri ne bagisa mu Uganda. Nengo musango nalima ibintu biri awo bya wano musango engiziza gyoguzizamu yereeta Doni Nassa bamusindise mwaka gujja
ate ate ne bagamba yate ko I choosed yino mugamba akomewa ate mu December nke kiri kye kugambye nti mu criminal vya mwafu na izwa ruwe kwa bado chogera nani ko chiri ratinga nti bangambye ko I choosed we yiba mugambye akomewonga 5 omwezi ogujja olini wamusindika mu January next year 2025 omwavunanyizibwa luye omwavunanyizibwa luye mu criminal ah emisa kyoba nkugambye akaganda kali wano ka misango buli omu bamusindika eno kooti obe esaze obere serious mu rundi guno Balo ya basaze okuba bakambwe muko. Criminality si yesu semu n'okutwalira amateeka. Baddewo naye ndo ze badde serious nnyo kati egamba nedda nedda nedda. Nedda. Ekimala katubala ikondi naffe tukola. Otunuulira reports za court, za court oba ya judicial judiciary. Zinzo okulaganga rate y'emisango. Era we gibadde gijanga gyeyongera. Era nga n'omwaka guno naye ndowooza ense kuze nnyo tutambulide nnyo kati kumanyisibwa obeddembe tumanyi nnyo kati ebintu bitambula nnyo kubanga abayimbi abo ba big 3 baina ebintu bibakolanga ninaku zino boli yao bikolebwa byali bisinga kunaku zino kubanga nze nali mwana mtu naye nga mpulira ndi kamiliyoni asogera n'asala ke ekibinja I don't know how true it was abali obasobola okolaji naye tuwulira nti baali nga bakambwe nnyo ngaasooka eno n'agenda n'asalako bali n'agalaonaava eno n'agala naye kangende enkola ki kitegeeza byali bikambwe nnyo naye tetwabimanya nnyo nedda ebintu ebira gwe okusobola obimanya twabimanyanga nedda abantu babifuula babinomolayizinga nedda twabimanyanga mu ŋŋambo naye kati tubiraba because kakati okimanyi nti events ezaba de Zambia bazikwera noziraba nako ngoli uwo true ebintu katugambe nti is it the first time ensonga ziri related ku haji okubawo eri abagenda abali ba faking zeko oba eri abali babikoze muki mu butuufu naye za haji tuzitegedde nyo because tuziraba ne tuzitegerera we joli azituletera ku mitimba ganwe so ebintu ngebyo okusaddaka abaani naku zino mu fact y'ensonga oba lwaki kukendedde namu kubanga abantu bamanyi ebintu tubitegererawo bakwekengera bukyali bakutte ku ssimu sawa yonna obubaka obuvaayo sawa yonna oba mu bantu mu public kaakati alien skin katusuubire ki nga mwenda alien skin nga bulijjo weŋŋamba nti bailed is discretion ya court kati emisango gyeyongedde bwe bamusomedde okukosa omuntu nawulidde counts bamusomedde nga 3 tegeeza ati yakoseza muntu omu bamutaddeko omusango gumu naye ku bantu baaki basatu so tusuubire kooti esobola okusalawo ng'etunuulidde mu circumstances ze esobola omuwaaki okweyimirirwa ate era esobola okulaba circumstances ze nga ziyinza obutamuweesa ki bail kaakati bwe bayatugamba nga mwenda bail tetusuubira bayinza kujanga mwenda nga nabo babagambye mugulewo ku olwo azine ne bamuteekako counts endala nga mwenda yobola naye luli bwambuuza nti tulina emisango gye tusobola okugulako ono omukyala nagamba it is your right andi ngamba kitegeeza okuva leero paka nga mwenda n'okusukkawo omuntu yenna awulira nti yakosebwa nti alina omusango eri alien skin asobola kyendi mu kugatta kitegeeza basobola big okufutya kwange kuli wano nti tewayinza kubaayo nti nga mwenda bazze okufuna bail ya counts ezamusomebwa at the same time nga waliwo ateera gwe baawa olukusa olujjaku olwo ne bamugamba atumenyeka era ne bamugamba jyawunga mwenda ogenda kusomerwa kino kisoboka senga eri abo babamuwaabidde abalala eri abantu abalala bazze nga bayina emisango
ejekusa ye abawala na alien skin tebayinza kozesa kakisa ako bamuze yunga mu wala na isk ngabayino olusi bawulira gundi yakola kino jangu tugendo wabe okwala na alien skin nokubanga alien skin yakuzako yakola ko musango byanjawo okwala na chocolateira kuwabira alien skin wabulo kubanti yakola ko bulabe chechinzo kuletera so tekisobola kubanti anyize asanyuse amwagala natamwagala nti akolesa omukisa kabuzuka facts remain facts era oli ajagamba okusinzira ku kino nakuzo mwezi bwezi ti kino kyankolibwa awo omusango gwe guberenga okukoze eki gumachiwalize esi kugamba nti kati buli ayagala abantu sebo bakwezinga kawo buli akuwalana nga bagamba akuwalana bwawere oba kubanja bwawerekerwa akuwalana bwebitu ebitambula n'alyoka akweripako nawe n'abitekisa mukolimira mukolimira kati andi amukolimira naita muzaako musa agamba agulina anti kati olaba abagulina bagenda ne bawaba kati nga abesimu oli ayogera obwogezi either ataba musajja kimala oba si kyekyo aba ayogera ebyanjo anti waliwo agamba nti ani nali nasirika kangende nguggulewo ekyo kiri gyali naye era bananoonyereza ayina oba nga ayina obuki obujulizi okay tukyagera maaso wano nyina Council of Freedom twogera tutaputa mateeka mwatumanyiranga nnyo bantu mmwe abatulaba mbutuleeta bintu bitali mu magezi Moses we batugambanga babera mu byakisiru lwaki kati bibino bino byetukola ogoni nnyoko kyendi mukubuza bino gw'obimanyi mbabuuza bubuuza balaba already naye bamanyi tuyitirirako ennyo kitegeeza ekibaawo kyetubakola ki kyetubawa tetujja kwogera ku mateeka ng'ate wabaddeyo ekivvulu Moses we kiri bwe tuba tulina bivvulu byetukuwa tuina tuina abalwadde betuleeta bebabye kati bintu bya kutaputa mateeka nkutute ku High Court Haji Ali akomye omukoto lunako lwaleero wiki ewedde zaali ennaku z'omwezi mmeka moze 18 ndowooza yes 18 zaali 18 moze akatale nga kasusi abasajja be katooke bagambe bambuke waggulu anna Obote mugende muuge ngenda bawera yo sente bagende bawuge si kyekyo okusinga otuleekaane bibe bunyiza buli omu alimba munne tekuli ayina kituufu naye mbadde nkugamba twajja mu kooti ndo zaali 18 bwe tujja mu kooti November netubereyo okuva ku saawa 3 saawa ziba zigenda mu 5 ye court clerk ayaita omusango oye yasoma omusango bamwita court clerk najja nga tumaze obudde nani huyo nga tumaze obudde mukwate kabanda waffe ennyini najja nebatula nebatula tugenda akubulire kyagama tugenda okumaliriza nga ze dakiika ezibiri beyanjudde omulamuzi alina conference oba training gyalimu era omusibe murimaniza until 25th November 2024 court adjourned netuvaawo netuga court omulamuzi n'oyita abantu ate nga togenda kubaawo kuba yasoma bino ebigambo yasoma omulamuzi ebigambo ebyo nti nga 18 ngamba mweri luli okutuyita nga 18 yeyagamba abantu mbyongedde paka 2 oba 18 nekitukuba wala tugamba baba bize naye nga naye gwe aba bize lwaki osheddolinga date oli bize ate osheddolinga
date. Nengamba abalamuzi bano si babutale. Batugamba faba boda boda tetuina pulani, tetukolera ku program, tubeera awo tulinga wana bakazi banyumyako omusanga mu paka ngadda Masaka n'omutwale jinja. Noga tugende entebe. Tugende. Kali n'abalamuzi yenkola yabo. Lwaki oshedulinga date ate noga ate kati nfunye conference. Ndoza abalamuzi bali ku level ngawe mweyita ba A class. Land friends. We nalimba twalira awo. Bali abayita si ba land friends. Ayita ba land judges. Land judge. Kati mu mbeera eyo ekyo ne kitatumalira ne tuguma. N'atusindika kilaka bwe yajja yatusomera ekyo nga 2 5 adjourned remanded until 25th. Tuzze mu nkuba enkambwe ezuula gye yasindise. Yavudde kiro abantu ne baligamba ekiba kibe tebatugamba mbu tetwabaddewo ebyaddala zigenze okuwera emu ng'abantu bwambuleera obuveera ku mutwe ebigoyegoye bagenda wa ku kkooti 2-3 ng'ekiri ku kkooti ate kkooti ebadde enkambwe eya leero muganda wange kai kkooti ku musango gwa Haji oba gwe Nurudini, oba gwe Kasuku, oba gwe Simanya Salt Media, oba gwe Bukedde. Teeka wano towa kitambuliso yako. Ovawa. Mamususe, ono agenda omu. Bane ono yagenda okuba wa kamera nedda. Dawali. Ndigwanize Nurudini nti kale. Ani ono ye kamera mani wanga. Nedda ne. Ndi ate gwe gwani. Mvudde gunze kula musango dayo genda olabire ku gundi olutalo lubadde ku gate yawo muganda wange tumala okuva ku gate tuyingira munda mu kkooti kati okuyingira ate nawo ne baleeta kirala nnyo owamawulira je teri kukwata kino temuli kukwata kino no live coverage no this simanyi babwe twakola live church abawo last time lero baganye live ishu gye mbaddeko mbadde nkuwa nkusigira kifaananyi kibadde mu kkooti tutudde okuva ku ssaawa 2 mu kkooti gye nina Mukasa ajja kubuulira okuva ku ssaawa 2 mu kkooti omulamuzi aze zigenda kuwera 7 omulamuzi sina clark aze zigenda kuwera ssaawa 7 naye nga ze tugamba omukulu tasobodde kubaawo omusango ngwongeddeyo embeera eyo ogyogerako ki mbeera twagyogerako njogedde bingi twagamba ekisooka nga tetunagenda ku musango ogwo kugwongezayo ssaawa 7 nonga mu mulamuzi okujja leeti ekyokucekinga omusango guno gubadde gulese public nene ku kkooti naye already abagenda ku kkooti mubaamu oluusi obutakkaanya obutakkaanya obusinga bwe mmanyi misango butera kubeera ku famire ki famire division oba famire court kubanga eyo nga waliwo famire zitakkaanya biki era oluusi baba mu meeting ne bavaamu ne wakola ki byabusika so naye kati guno weesanga nti abagendayo olwedde balina entalo ku ki ku TikTok ku ki social media kati olutalo olwo ebiseera ebisinga abantu baluteeka mu ki mu kkooti so esobola okuba emu ku fakita lwaki ku luno baba limitinze n'okubassaamu empisa kuba abamu kisoboka okubanga empisa zaabadde zigenda zikendeera zigenda zisiwuuka ebiso ebisinga ebiweebwa ekitiibwa mu ggwanga oba mu bifo byaffe kuliko kkooti eweebwa ekitiibwa obukkakkamu kulika ddwaliro kuliko amasinzizo ebyebintu tubitwala nga byaki tetusobola mmala gakolerawo bintu byetukola ki bitwagala now era egimu ku misango egisobola okuweebwa omuntu ku discretion of the court kkooti ng'esaze obusanzi kyo kati bamutwale nga tewali na kuwoza kyebayita contempt of court kubeera kuwoganira ku kkooti kubeera masimu kuvuga masimu tubaddewo ebintu ebyo kkooti era bitegenze erabanga ki nga bisusse
So nere tekao ni agali seo sanite ukoti ni wali waka gende lele tulo za bagala tuko ya tutio genda mkoti tulemekuba huku nsonga za haji nao kati echo tichisovola echo yaka gende lele tichisovola gana mulamuzabala muzibala mwatise tisibale kilao kujia mkoti mulamuzi watu kidoku buwa haji koti mm. Na tule Kampala au alabi yivi singevyo asobanga alabi yeke misango ngeja wa Islamu neba ya hey. Nga shahadu bajikuba so takibili mzuyo tamala taisoba banga asoburo kugano kujorwachi elawa abacha ya gala asoburo kujia hmm? Na gamba bulu so ila mwaze cho gamba asoburo kujia na gamba bulu njinyoncho msango ngonge zayo hmm. Ngeira wali elato inacho jakola chi umuko elato wali jitukola enze ndooza ngeri jebude jebu genze mwateli ulibaba gambi na onti tajia mm. Njagala kulowooza nti omulamuzi ono alabika abaddaali mu kubajja era ndowooza obwedde akomunikatinga ne clark naye obudde obwo mu kudileyinga n'alemererwa maybe abadde ne early morning meeting ne delayinga n'amukubira n'amugamba bongereyo kyasobodde tukole ki tugezeeko omusango gwo gufikisinga obudde obuddako naye ne nkugamba nayogerako lini ngamba nti n'abalamuzi abo na dala profile yabo bayinzo kumange sige damuzi kwe bayi kweliyimiride mm. Administratively che twitter administrative roles mm. Meeting budget compiling a report si oshitegera mm. So kisoboka okuba nga ngeri je kiri nti tugenda mu festive season nga administratively walubi bagalo kukola ki awo nyine wo kutawo yes. Council freedom mm. Tuli mu situation where bakwa somula muzo musango mm. Chizuli dwali too busy mm. For this case mm. Chikolebwa chita tasobola kuchusibwa naga banange emirimo nyina minji nenga bwasindise clerk mm. The same way inzo kwasa fairo mm. Najigamba njikukwasiza mm. Go through mm. Mbuza bubuza yes, yes, yes. Chisoboka mu mateeka system ya fe Uganda tinaba kuba manga that is an administrative task or responsibility. Mm. Wawo che tuita judicial responsibility ni administrative. Mm. Kati tetunafuna delegation. Che tuita delegation is a principle in administration. Nti abalamuzi baina right of delegating. Okwaso omuntu na natwalo buvunanyizibwa. Yes. Ensonga yokeri wo mulamuzi wa solo vira musango. Eri mu mateeka che tuita recusal oba excuse yourself. Mwa mm. Gomulamuzi gwe kenyini owulire oyina bias. Nti omusango guno omuntu ono aninako Oluganda. Nako Oluganda nali nkozeeko naye. Obanze nyini byakoze byantamye mpulira sinza mutamusalira. Nali mpiseeko mu mbeera bwetyo nyinza okubeera okalubi. Ate abantu bwe bamwekengera. Ani. Bagenda okusalira. Anti kati awo mulamuzi si yaba yeesabidde recusal wali kyenjogedde. Mulamuzi yenyini yeeyogerera. Kati ngamba naye ayina abantu basobola okusaba recusal. Omuntu ye waawulira. Inti dalo mulamuzo na ina hey. Bias na yaso bolo jisaba ataka jisaba mulala hey. Ajisaba yeke nyinyi omulamuzi naga mukuru webale emirimo hey. Tojja kumpa bwenkanya yesha abadde we Kenya musango kwa vice president mm. Baloya basose kusaba abalamuzi abamu kwa abadde ku pano mm. Yawulirizo okugobwa kwa president basose kusaba balamuzi abo nti bano babeko bano le tubesiga bejeko kubanga kyazuka nga abamu basoma naki ensonga zibaleesa abamu basoma nani ne presido ne vice president yagobwa mm. Ate abamu nga basoma nona ayalondeddwa hey. Ensonga jitubogerako erimu Oluganda n'emikwano bayinzo jikontana hey. So ne wano nange nkisobola ne ngama nyo mukulu ono mm. Oba ne nkizuula nga alabika yalidde Bwenchi ringi za ningano musa jona Chitegeza bebe bimu vyo inzo kuleto kukaka sabaya seyo Noga wa musa jono muna mzigo batade musango guange mm-hmm. Yalabidua kukukarina yo musa jia mm-hmm. Chitegeza Ntinze uyo Chitegeza miksa minchi Kubanti urukwa ya dekukarina ya musa jia Atenge wange teyazi Sengai wange yazi neri na agenda Chitegeza nti yabadai na chanu nye na yewa waya genze kuemu. Mkisa mingi nti ainamu interest. Of interest.
aina interest mu kintu aina gwagira kati bwagulemera mu kuba ogambe yego saba wagulemera mu toyina solution ndala kati ato wegugwa atobo osoba agenda nokola ki no apini teri committee teri council etula nende gentu alabu julizibwa kuba bino ate mbigamba ye ebyo nenga abanange bino wamanga ngabwe mubiraba abalamuzi bayina independence waliwo omanye kigaba kibaita independence of the judiciary independence of the judiciary kitegeeza abalamuzi tebasobola kuwaabirwa betengeredde ku misango egigenda maaso betengeredde kubanga singa bakola emisango bawuliriza emisango egyo nga batya tujja waabirwa baba bakolera mu kutya so bayina kukola ekyo kye bayina okukola mu mateeka era oba weemulugunyiza ogenda wa era wamulamuzi asingako eddaala okola appeal kakiiko oba kuba waabira gindi oba ki olina kutambulira awo era mu kooti esingako n'ogyemulugunya n'obanyonnyola nti wano nali nsuubira birina kuba weebiti naye byali bwebiti wano baakolamu ensobi bweti naye kyali kisuubira kyali kiina kuba kutya ng'onyonnyola newe kyali koze eki newe kyali badde okay yes njagala kuwunzika abasibe banupu wabalabye era tubakulisaayo tuli basanyufu nnyo ng'abalwaniriza bamuyita sanya sanya kakoza sanya akutta akati kutta akati abalwanirira eddembe ly'abantu bonna bonna ng'oggyeko buki omu kikyayogera tuli basanyufu okuba nti abantu baweereddwa eddembe lyabwe bavudde mu makomera kubanga kibi nnyo okubeera nga obunaanyizibwa obwemage n'osaavinga n'obeera mu kkomera obwemage kikontana n'eddembe ly'obuntu ekyenjawulo bano bakkiriza baakola era ne basonyiyibwa andi baba nga gwomanya amateeka bbanga ddene okuba nti bakkiriza because emyaka esatu gyali mingi nnyo okuba nti baba baali baaguza emisango egyo baali badde emyaka esatu gyali badde mingi oba nti obujulizi bwaleetebwa okfuna bulungi era ne position y'okukkiriza yali badde yajja dda wali badde toleka mukyala nga Olivia Lutaya ku safaringa n'omwana we n'asafaringa ne maama we n'asafaringa olw'okuba nti omuvunaani olw'ebyeki olw'ebyobufuzi so lwaki osooka muyisa mu peyini bwetyo so kitegeeza bo tebaali badde basiru kugikkiririza nga bakafuna peyini baali badde bagikkiriza dda omwaka ogumu gwandimaze olina agabankamzikiriza lwaki up to this so ensi yaffe tugiseemu ensa tetugenda kukozesa kooti na mateeka na kooti nga an instrument that violates human rights inza ku human rights awo yogerawo nnyo ku human rights tetwagala tukozese kooti because eddembe ly'obuvunaanyizibwako lyeddembe ly'envunaanyizibwako ekinkosa leero kikosa omwana w'enkya kubawo nyaawo so when you put an instrument ng'ogamba ngenda kukozesa kooti okumma omuntu omulala obwenkanya oba mmokake yes olw'ensonga y'ebyobufuzi kale tukosa abantu ebyobufuzi in other ways naye nga tetukoseza ddembe lyabwe lyaki lya buntu kuba abantu bangi bakosebwa olw'omuntu omwoyo gw'oba otaddeyo muki ekyokusatu tukola presidenti embi tukola ekifaananyi ekibi eri ensi endala nga kenya wetwagirabye ng'ekoze ekifaananyi ekibi eri Dr. Kizza Besigye seri mulambuzi ayinza kwagala kgenda kenya enkya so ekifaananyi kyetulaga nga tukozesa kooti masho ekifaananyi kibi era twali badde tusaba abantu bwe babanga balina emisango gye bazza atiisi baweebwa amakooti naye ekifaananyi mekanizimu oba instrument eyo gye bataddewo omunomereda mu kooti emirundi ameka tomusalira tomukola ki civilian ate nga mutadde mu kooti y'amagye tomusalira the end of the day omuwanze ng'ate omufosinza okola ki because kati kiri ku rikodi bagenda boogera abavuddeyo boogera Olivia Lutaya ayogera nti gundi ne gundi yajja n'agamba temulina misango naye kye kino kye mulina okukola so that pain gise kubyamu akafaananyi nga mwana wo yakiyitamu because at the end of the day naffe ensi tugenda kugivaako tulekewo abaana baffe kubyamu akaseera ng'omwana wo yagoyinga through that pain awaawaawo so let's respect human rights let's respect constitutionalism
Let's respect institutions. Nze byonna byoyogedde mbiwulidde kye ntegeddemu tuleme kukozesa buyinza bwa kkooti kumalako bantu ddembe lyabwe kumalako bantu gye balina okuddukira ofuna obwenkanya ate gwe obajjako bwenkanya kyoba ffe twakola kye bayita equity for men nti omuntu bamulese mu kkooti olw'okuba musajja ko gwe kati oyo asibwe eriyo n'abantu oluusi abakozesa kkooti tufrustrate bannannyini ttaka. Yes. Nanyini taka taina sente na kozesa koto na ina sente na teka yo musango gujja tambula. Mzee aina emyaka emeka mzee aina emyaka nkaga mweta. Genda mu koti teka yo musango atambule ka Swiss ka koti. Mzee emyaka 10 miaka atambula koti emyaka 5 bichi you understand. Aba wale yo kaina omuggo katambule emyezi 2 3 emyaka 3. Yawo wan. This is an instrument. Instrument olina aduka n'okugamba ettaka ngenda dizingako buli lwajja mumuteeko gwa trespass nazimba wakakomera awo wajoka munyamu ttakalyo ne bakugamba okolako trespass n'emboko n'enyoka olusa ina center zazimbyeko tukomera otukomera ojja n'otumenya ngagamba we musoke yamenye ekikomera kyanga awo ka akuvuka ye nasuka ate kuliryo ne court n'emuwa amanyi ne protection eri waggulu nnyo byenkugamba nti ogendo sanga ng'abantu bangi babonaabona nnyo lwa kiri kye nagamba nti abalamuzi bano kye kiri bagamba nti nno tetulina gye tubawaabira nga oyo bw'omuwulidde kati ate n'omulamuzi oluusi kati ng'ensonga zino zetwogerako oluusi naye abatazimanyi kati okukwata abantu batwala mu court martial court martial nabo bayinza obakolera ku orders zaabwe ebya court martial nyinza sibiwagira naye ng'amba nti ono frustrating egundi mukadde w'ettaka omulamuzi egenza omusanga ayinza oba takimanyi naye ye nga kyalina okukola kutwala budde bawuliriza state kyemuwa kyagenda nakyo yes kyebamuwadde kyagenda nakyo so abantu bali mu kukozesa era abalamuzi baffe ne kooti zirina okubikkula amaaso ti abantu bali mu kukozesa temple of justice to miscarriage justice kinyonyole kiddemu kiteme abantu bali mukozesa the temple of justice the temple that has to give justice to miscarriage justice because bayina sente because okutwala etteeka okutwala omusango mu kkooti wetaaga bwetaaza empapula n'otwalayo kati kkooti yesigaza obuvunaanyizibwa okuprovinga naye jjukira emisango mingi musango gugenda tambula for some time kati omusango nga wegutambula omuntu ono no nanyini ttaka bingi nnyo ebibeerawo emisango egyo ng'oluusi gigenze mu kkooti bantu oluusi bakukosa obujulizi oluusi babuza obujulizi bikiina ebintu ng'ebyo yes okay njagala basibulira no mbagamba tukyatambula tukomawo nga bbiri ye wiiki ejja bbiri ku mande ku nsonga za Haji Ali batugambye akomawo nga bbiri mu kkooti tulabe nga bamuwa bail oba bamusomera oba bali sikusomera nsonga ya bail so nkusaba otugoberere tusigale faba equity for men tukugamba tubeerewo tulina okumakinga sure Haji justice agifuna aba yazza avunaanibwe bw'aba teyazza tumakinga sure nti etteeka likola kyerina okukola abanoonyeza banoonyereze ne police Council Freedom nkuyanziza n'okwongera otuwanga akadde kano sikwokyezza abantu basomeseza assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu tukwatagane tuva ku channel zino zombi weeraba.